Abasuubuzi b'engatto z'amasanda ezaakazibwako erya Niigiina bagamba nti baludde nga beemulugunya ly'ekitongole ekiwooza emisolo URA ku misolo egyagerekebwa ku bintu byabwe gye bagamba nti tegisaanidde. Mu lusisinkano lwabwe olubadde masekkati ga Kampala eri Minisita Kyambadde wamu n'ekitongole URA bagambye nti bagezezzaako okuteeseganya ne URA ebakkirize basasule emisolo emikadde ku mmaali yaabwe okusinga okugikwata kyokka ng'ate babadde baagireetera ku misolo emikadde. Ekikwala ekyo baakisinga okutandikawo omusango lwaki omulimu gw'amasanda aba revenue tubeetondera okutandikawo omulimu gw'amasanda naye tubasaba mutuyambe tugyeyo ebintu byaffe tuli bubi. Bano era bagamba nti konteyina z'emmaali zaabwe nnyingi zikwamidde ku mwale Mombasa essaako ne Nakawa nga zonna zibanjibwa emisolo gino gye bagamba egitali mituufu. Konteyina ziri Nakawa zitudde amaduuka makazi renti w'amaduuka atutunuulidde betukozesa bo tebaliiko ekyo teyafulumisa ngato yeetaaga sente ze. Ekyenjawulo nti sente ze bawogerako z'owulira bakaya n'abasasule zibadiriiko kubanga zaali provided by customs. Y'omwogezi w'ekibiina ekitaba abasuubuzi kikasiita Isa Sekito agambye nti babadde baliko we batuuse mu nteeseganya wabula obwezigolo bukyali wakati w'ekitongole kya URA ne minisitule y'ebyensimbi nga be bakyalemeddwa okukkaanya. Minisitule ya Finance ne URA balina mukali akeemanyi mu mwoyo mulungi ka nkyogere nti olukwa bye bazisolooza minisitule ya Finance si nyangu kumatiza wamu ne URA kubanga akandika bepange. Minisita Kyambadde abasabye bangera okugenda maaso n'okuteesa batuuke kukkaanya kubanga buli omu yeetaaga munne. Baba URA bawadde ensalesale waakulwa kutaano okubaako n'ekyenkomeredde gye bali. Tugenda tuddayo tutongere maaso okuteesa tutandike ensonga zino tuzigondola. Yabagambye nti olwokutaano luno bajja kubanga basazeewo. Dini Lubowa Sava, NTV Akawungezi.